olwalero abebyo kwenda bakedde okusala ke kitebe kya National Unity Platform ekamocha nekigendero ekitannaba kumanyika. Bano bakedde okusima mmotoka ya polisi mulyango oguyingira ku kitebe kino era mpawo abaddakirizi bakuyingira kitebe oba okukifuluma kabeera omukozi munnamawulire oba omuntu yenna. Nemubuuza ensonga ki nannyonnyola nagamba nti leero tewali kkola. Nengeza kumubuuza ebirala bingi bingi ekyasi yakitadde mu kyemba. Awo nange ne nkusaaga nganze ne ntambula ne mubiira. Azi mpanawo tewali kirala information eno okugyako okubeera bubeezi wano. Nga tetumanyi kituufu ki. Bano tuli ku bunkenkene bagiddadde batugeeta erikkola olwaleero ne nneebuuza mu kibuga kino kyaffe Uganda bayinza batya okugaana abantu okukola era nsonga ki edeployinza amagye wano wonna mu kitundu. Omwogezi wa National Unity Platform Joe Ssenyonyi yeewuunyizza engeri ab'ebyokwerinda gye balumbyemu ekitebe kyabwe awatali nsonga era nasaba ab'ebyokwerinda okubannyonnyola nga mu kutuukira omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Yenanga atubulidde nti abadde tannafuna mawulire nabigenda maaso e Kamwokya. Kandi bannaffe abakulembeze bannaffe abasinga amaka gaffe bagasalako kugamba okuteekawo embeera ey'okutiisatiisa. Ffe tukubiriza bannayuganda era bwe nayogeddeko ne Honorable Kyagulanyi ku lukomo lw'essuumu eggulo naŋŋamba tugambe bannayuganda okusookera ddala tebaggwamu maanyi. Bannayuganda bali eyo temuggwamu maanyi. Tukyali mu lutabaalo. Bino ebintu tebirina kubeera byangu naye tetulina kussa mukono. Aba South Africa bwe baali balwanirira eddembe lyabwe tebassa mukono ne balemerako paka. Ssenyonyi yeegatiddwako bannamateeka ba Kyagulanyi okuli Anthony Wameli, Benjamin Katana ne George Musisi okugenda maka ga Kyagulanyi Magere n'ekigendererwa ky'okugera n'omuntu wabwe ku kiki bagenda okuzzaako oluvannyuma lw'akakiiko ak'ebyokulonda okuba mu buwanguzi. Kyokka bano olutuuse ku Freedom Drive wali ekkubo erikutuuse wa Kyagulanyi abeebyokwerinda ne babalagira obuteeyongerayo wabula okudda gye babadde bava. Is it possible to be advised on why his lawyers cannot access him? Yaba wa PRO. Who can give a comment on that? For us lawyers, we don't deal with PRO, we deal with the commander in charge. Yes, the OC. The spokesperson, who's the mouthpiece of the Uganda police. He's under detention? That much I don't know. That's why he said he should contact the police mouthpiece. How can he say that his lawyers cannot access him? Bannamateeka ba Kyagulanyi ne National Unity Platform, baagala government elangirire mu butongole nti Kyagulanyi ali mu busibe era